okutambuza ku buli omusalaba eryawamu erigatta enzikiriza zonna essatu ey'abakristaayo abakatoliki mpozi n'abasodokisi kutandise bulungi olunaku olwaleero era nga abakristaayo batandikidde ku kkanisa ya All Saints e Nakasero eno nga bakulembeddwamu omumyuka w'omulabirizi w'ekifo kino Frederick Barwa. Ono asoose n'ategeeza abakkiriza nga bwe balina okukozesa akaseera kano okusonyiwagana mpozi n'okwezza obujja. Tusaba Katonda okutulokola obulamu bwaffe, okulokola eggwanga lyaffe mu byonna bye tuyitako kaakano. Twetaaga Yesu okutulokola n'okuzza embeera yonna obujja. Mu kiseera kino nga eggwanga lyolekera akalulu ka 2026 omulabirizi Barwa akinogaanyiza nga bw'asabirira ennyo bannayuganda beekube mu kifuba babeere bakkakkamu mu kiseera kyonna ekyokulonda. Era embeera eriwo tugenda mu byakulonda, waliwo okuneneŋŋana kungi, waliwo oluusi obutaba beesimbu eri abamu ku bakulembeze, eri ebibiina ebikuuma ddembe, naye n'eri abantu bonna, abantu bali kwekyawa. Tusaba abantu wabeewo okusonyiwagana kubanga Kristo yatuleetera okusonyiwagana, era ekyo kye tubuulira n'abantu okumanya nti embeera eno si ya lubeerera, Katonda aliwo. Ekkubo ly'omusalaba ly'omulundi guno litambuliddwe ku mubala oguvuze nti zuukuka otubeere. Mu kutambuza omusalaba guno bayise ku nguudo okuli olw'Ekyaggwe ne baguka ewa Kiseka, era nga abakristaayo ababadde mu kibinja kino balabiddwako nga buli omu abagalidde omusalaba gwe okwefaananyirizaako Kristo bwe yali agenda ku musalaba e Gologoosa.